mubasindikiddwa kwa alimanda kuliko ba director ba kampuni eno babiri Abubeka Sulaimani Kato ne Muhammad Mariam abakozi abalala kuliko Salima Muhammad ngali ku lukiiko lw'abayima olwa kampuni eno ya Nayo Treasure Gate Limited kuliko ne Ali Hassan Ngono Kitunzi ogatta Jennifer Nalunga nga y'omu ku bavunaanyizibwa ku by'emirimu Bano balangiddwa okukozesa kampuni yaabwe eya Nile Treasure Gate Limited mu ngeri ey'olukujjukujju okuwandiisa okutambuza n'okusibira Judith Nakintu mu maka agamu mu ggwanga lya Saudi Arabia n'ekigendererwa eky'okumuggyamu ensigo. Kkooti ennakawanga ekubirizibwa omulamuzi Elizabeth Akulu Ogwal etegeezezza nti abataano bano nga bakolaganira wamu n'eddwaliro erimu mu ggwanga lya Saudi Arabia baateeka Nakintu mu mbeera etyoboola obulamu bwe ssaako okumuleetera ebirwadde ebikambwe. Era ne mpanga mwakola mitegeka okuweereza era n'okufuna omuntu ayitwa Nakintu Judith mu ngeri ey'okulimba kugamba engeri ya bwekuusa ekintu kyobatukola mumwangu ekyo era nga kikkirizibwa mateeka era nga mwakwesa ebyo ebifo bya mubi ekigendero kyaffe kyakuba nti ojjamu obakolepaasi oba ebintu by'omuntu munda ebimuli munda. Okusinziira ku biwandiiko ebireeteddwa mu kkooti nga biteereddwako omukono gwa ssaabawoleza wa Uganda Kiryowa Kiwanuka abakwata emisango gino baagize wakati wa 2019 ne 2020 mu Gomo mu Kampala ne Saudi Arabia. Wabula emisango gino abataano bano bagyegaanye. Akuliddemu oludda oluwaabi Joseph Kyomuhendo asabye kkooti nti olw'obunene bw'emisango bano egibavunaanibwa basaana kusindikibwa mu kkooti enkulu ewozesa bakalintalo amangu ddala nga poliisi emaliriza okunoonyereza kwayo. Kakano basindikiddwa mu makomero okuli ery'ekitalya n'ery'ekigo okutuusa nga 14 omwezi ogujja. Abafamire ya Nakintu beekubira enduulu eyasitula ebitongole ebikuumaddembe oluvannyuma lw'okukizuula okuva mu ddwaliro ekkulu e Mulago nti ddala Nakintu ensigo ye ey'okuludda olwa kkono yali teriimu weewaawo ng'aba kampuni eno eyamutwala balumiriza nti kaali kabenje ke yafunira mu ggwanga lya Saudi Arabia gye yatwalibwa okkola akamutuusa mu mbeera gy'alimu. Nesaka Patrick Senyondo NTV kusawemu.